Grand Orthodox Church, Gospel Sounds. Let's have mass on us. Ndimukiriza Orthodoxi segana, nzina batizwa sinza kwegana. Mwena batukirize chimu nkomye olero. Njogera kusibo wetubanga tusiba. Tulina kubera bagomvu era betoze. Ngatusoma ku Bible buli kiseera twejjukanyenga. Tubeno kusonyiwa baganda baffe bonna mu Kristo. Kino ekisibo tetulaga nti ffe tusiba. Twekwase Katonda Fenna baba basibye ebyebyo. Empeera y'omukkiriza nnene nnyo mbiseera bino. Twongera okwejjusa nga twatula ebibi byaffe. Ngundi siba omumwe muli empeera. Okwagala n'okusonyiwa lyetteeka lya Katonda. Buli Orthodoxi w'oli jangu tuyimbe. Tuyimbire omulokozi Kriste yatufiirira. Fenna tusiibe. Kitukwatako nnyonyo okwetowaza. Mu buli kyetukola tukulembeze Mukama Katonda. Lwaki weemulugunya nga tebosiba? Ekyo kiraga nti nno kyokola tewafiirirwa. Nze nasazeewo muyimbire nga tewensiba. Naawe ngoberera tusiibe twefunire empeera. Empeera y'omukkiriza nnene nnyo mbiseera bino. Twongera okwejjusa nga twatula ebibi byaffe. Ngundi siba omumwe muli empeera. Okwagala n'okusonyiwa lyetteeka lya Katonda. Kristo we yalinga siba sitaani n'amulumbagana. Mbwamuvunnamire amusinza muwe ekibuga. Olw'amaanyi g'okusiba Kristo n'abisambajja. Sitaani yavaawo aswadde ng'atidde omwana wa Katonda. Naawe omukkiriza oli muwanguzi ng'oyize mu kusiba. Oyitibwa omuwanguzi ng'otuuse maaso ga Katonda. Kansiibe nze neefunire empeera. Neenenye nze antwale gy'ali. Empeera y'omukkiriza nnene nnyo mbiseera bino. Twongera okwejjusa nga twatula ebibi byaffe. Ngundi siba omumwe muli empeera. Okwagala n'okusonyiwa lyetteeka lya Katonda.